Ah, kulida oludu olivuga government mu parliament debate awo lochana chalide kumbaka wacha don is too bad Kyagulanyi setamu galina waka parliament abalala bamusikanya makage Magere nga badde yakava mu nimiro vala police okumugaana okuva wakanga bwe yalambise gulo nti akuma omuliro mbantu bekalakase olw'okumugaana ebivulo bye Ojana tegeza nti malamu amanyi bitongole bikuma dembe kugana mubaka munabo kuva makagi ngate buli muntu aline dembe lye okweta ya If you go to Article 4 you will find that all of us as Ugandans we should not be denied our economic rights so now they're blocking you in everything political ground and then now economical ground This is very unfortunate Ah, bakabala batabukidde amyuka speaker Kyagulanyi olebiga byegedde ku Bobi Wine nti alina okwawula omulimu gwe ku byobufuzi This is not going to be accepted Kyagulanyi musaba ajje alabe kenyine kiki omubaka we ensobi gyakoze emirimu gyaffe girimu okubeera nga tukona government control boto yalifuddeyo na citing etteeka nti honorable Kyagulanyi mu kugenda ebusaabala yamenya teeka bweriti Bobi Wine yategeeza nti akoye polisi okulinyirira eddembe lye nga ate tebakubye ku yobule Dr. Kizabisi buli walaga bajja ku lediyo zaayogererako nange ebivulu byange ne babiwera muze mu kirabe mikolo gya FDC nga bagistopinga Dr. Besigye nga bamwejja ku mu rediyo nga tebalina tteeka lyonna lyonna libalaze nga bebaze bayimiriza emikolo egya Democratic Party na ddala egyo gye babadde bamuseeko ate si ffe ffekka Mwizira kino polisi kyagumbye Bobi Wine n'ebitundu ebiriranyewo. Ibo ebiriddwo nga batagisa ebivulu bya Bobi Wine ebyangule mu kyalo nga babaji events ne Abitex promotions batwala gavumenti mu mbuga z'amateeka oluvannyuma olw'okubalemesa ekivulu ekyabadde kirina okubaawo ku Eastermand ebusabala. Okwogera n'abadde ne pulida waabwe era ludimiya wa Kampala Sangiri ya Sirukwago ku City Hall mu Kampala. Gino emisango gya gavumenti yaga tugiroopa emisango ebyo omusango gw'okufojinga siginikya ndozo gwa guyita bufere oba impersonation n'omusango gw'okufulemesa ekivulu nga tutuukiriza ebintu ebyebaaga. Abe musinguzi ni Andrew Mukasa babase kiwanu kuchi bakwa saludimia babe ko kugulo musango government olokuwa le misokole mino mujabi wamo no mimbi wa kumule misa okola Lukwa gata geza ati muna kontono wa kukulo musango kutio wali dembe Liyo mbaka Kyagulanyi wamule miso kuimba mo Na batake sibe vudio kuli abutake sinibajo Nga wana batu kano kukwati wa kubalaze usabala Abatestes ne Bobi Wine ngomu yimbi Na aba yimbi mwona aba firebase kubu Aba aliba ino kuyimbi Aba gani duwa kati Aba genda maso Kwa kubeya kustaji nga banyo So echo msabutuke na buteka munyinge yata ya semateka ndio mtu yenage dembe lili nyigirizi dua dembe limwe bwo musemateka wa dembo kwe kubirendu mu koti